Yaliko captain wa timu ya gwanga ebikonde the bombers Roger Ssemitala gudde mbintu oluvanyuma lwa kitunzo kuva mu gwanga lya America okumukansa ngo nagenda kwongera ku kitone kye sakono kumutwala ku ebikonde byensimbi mu gwanga lya America. Ssemitala abadde omusanyufu ebyensusso abadde mu kupimibwa nga yeetegekera olulwana olutali lwa musipi ngulwagenda okusembayo okuzanyira wano mu gwanga nga tannasula okukolekera eggwanga lya America. Olulwana lwa kubeera ku izoni ya kasubi mwagenda okutunkira ne Remy Yiga. Ngoluwana nuluwa kweta wako ni Scott Talsman. Ngono ichitunzi wa Ssemitala. Ngoluwa nyuma wa kusulo kuole kela Las Vegas mugwangiri ya Amerika. Jiagendo kusimba makanda. Sitela sija gavanti wange. Nyenda mungu wake wae. Na ye. Manyini sindi wamu ni katoli ranzi kilizanti. Faiti yencha. Nyenda jiwa angula. Che manyira chenzi kilizanti. Konviso kusinzira kukochi kochi wange. Manager wange training jetuzenga kwa ebadde binji transactions ebadde nyingi nyunyunyo norwecho nzikiriza bichimu chigenda bera perfect. Ssemitala zitowa kila tano munyanga alwana mbuzi towa Walter Waite nga mkupima olwalero Yiga gwe bagenda okutunkana ye apimye kilogram 5.3 buchava kutimia gwango mwako gwede akazanyinwa na 8 za wa professional ngazonazi wangu denga kube ngumi tonzi ilanga.